Kale kitawa mani ebyama byonna likuempera mwegendereze ebikolwa byamwe ebyobutuukirivu obutabikoleranga mu lujjudde lw'abantu nga mwagala babasiime, kubanga bwe munakolanga bwe mutyo Kitammwe ali mu ggulu talibawa mpeera. Bw'obanga ogabira omwavu ekintu teweeraganga, nga bannanfuusi bwe bakola ne basooka okufuuwa eŋŋombe mu makuŋŋaaniro ne mu nguudo nga bagenda okugabira abaavu abantu babalabe babawa ekitiibwa. Kale kitawa mani ebyama byonna alikuempera, n'olwekyo mumusabe nga bwe muti nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bw'obuggye by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. tuwenga emmere yaffe ya buli lunaku, Tusonyiwe ebyonoono byaffe, nga naffe tusonyiwa abatwonoona totutwala mu kukemebwa, naye otulokole eri omubi kubanga obwakabaka n'oluyinza n'ekitiibwa byonna bibyo. kale musabenga nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bw'obuggye by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. tuwenga emmere yaffe ya buli lunaku, Tusonyiwe ebyonoono byaffe, nga naffe tusonyiwa abatwonoona totutwala mu kukemebwa, naye otulokole eri omubi kubanga obwakabaka n'oluyinza n'ekitiibwa. byonna bibyo. Era bwe mubanga musaba mwekuume obutabanga bannanfuusi abaagala okweraga, na bwe bali bannaddiini ne basabira mu makuŋŋaaniro ne ku nguudo mu lujjudde abantu babalabe, naye gwe bw'obanga osaba yingiranga mu nnyumba yo Kitaawo ategeera ebyama byo byonna alikuwa by'omusabye. Katonda we bakola nga balowooza nti we banaddingana mu bigambo emirundi n'emirundi okusaba kwabwe lwe kunaddibwamu, kale temubafaanananga, Kubanga Kitammwe kale Kitaawo amaanyi ebyama byonna alikuempera, n'olwekyo mumusabe nga bwe muti nti Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litukuzibwe, obwakabaka bw'obuggye by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. otuwenga emmere yaffe ya buli lunaku, Tusonyiwe ebyonoono byaffe, nga naffe bwe tusonyiwa abatwonoona totutwala mu kukemebwa, naye otulokole eri omubi kubanga obwakabaka
ne mwebuuza nti tunalya ki, oba nti tunanywa ki, oba nti tunayambala ki. naye kitamu ali mukulu amaanyi, Ebyo byonna mubyetaaga, naye musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda, n'obutuukirivu bwe. ebyo byonna muli byongerwako. Kale kitaawo amaanyi Ebyama byonna alikuwa empeera.